tukyali ne Bishop James Kajja ku kyalo wano kakakala. Kakati obadde ombuulidde nti wali chaplain enajja nankubye okumala emyaka ena etaano. Emyaka etaano. Oli ow'emyoyo ddala egy'abayizi mu ssomero ki? Kati mu ssomero eriyitibwa Young Christian Welfare Secondary School. Essomero eryo liddukanyizibwa ekibiina kiri kyenakugambye kya Young Christian Welfare Society kyalina essomero era kikyalina essomero eryo. Kino ekyali kibawa ensako. Naye nga essomero lino liri kumpi n'ekkanisa enajja nankumbi. Era ng'era nawe gy'osabira mu kukomawo. Aha. Kakati essomero eryo lye lyampa omulimu ogw'obwa chaplaini mu ssomero awo era nenkola nga chaplain mu ssomero eryo. Kakati Bishop wano mu amini okuwera amadiini mu kusoma history wa njawulo abantu basomesa mu ngeri y'enjawulo. Tuwulira nti amini okuwera amadiini nawera ba Seventh Day nawera wano nawera wali yali awuliddeko ku lugambo olugamba nti Abaisirayiri mu kwagala okumuwamba oba mu kumuwamba baali bayise mu madiini awo. Kakati headquarters eza SDA Church ziri mu USA. Mu kiseera ekyo Idi Amin yalina olutalo n'Abamerika. Kati n'alowooza nti olw'okubanga aba Seventh Day ekitebe kyabwe kikulu kiri mu Amerika basobola okukola olukwe nga luba luyisa mu nzikiriza ey'aba Adventists mu makanisa agali mu Uganda ag'aba Adventists. Ekyo bwe yalowooza. Era ffe mu kutegeera okwaffe eyo y'ensonga eyawezaawo eyaweza eddiini. Abalala simanyi naye aba Adventists ekyo specifically aba Adventists. Kati tugende wano ngoli chaplain mu ssomero lino eryennejja nankumbi. Emyaka etaano we gyaggwaako kyekyaddirira? Kakati emyaka etaano nga giri kumpi kugwako office ey'obulabirizi mu kiseera ekyo yayitibwanga Uganda Field nga erina offisi zaayo Kireka ku lusozi waggulu kanzireku katono emabega kukiri ekyamini kyoyogedde. Olw'okubanga aba Adventists bakuma olunaku olwa Saturday sabbaato kati olunaku olwo baalukazaako erinnya nti Bayudaaya. Okiwulidde? Naye nga ate aba Adventists si Bayudaaya. Yes, Bayudaaya mu kukkiriza era buli muntu yenna akkiriza Yesu Kristo naye mu Yudaaya kubanga okukkiriza kwava mu Bayudaaya n'obulokozi bwava mu Bayudaaya. Kakati ye bwe yakitegeera bw'atyo nti bano bayitibwa Bayudaaya n'alowooza nti Abaisirayiri bakolagana naffe naye okusinga kiri ekyaba. Aha. Kati kino ky'obuuzizza emyaka etaano bwe gigwako nga teginaba kugwako bulungi nafuna call okuva ku head office ekireka ng'eyagala nga baagala ngende nkole nga departmental director ku bulabirizi ekitongole ekireka kitongole kya Nakyewa n'ekitongole eky'obuwanika. Kati njagala tutambuse bibiri ogenze ekireka omukyala akola ki? Kakati ngenze ekireka omukyala musomesa wa Sabbath School mu y'abaana enajja nankumbi. Kati olwo tulina abaana we twagira ekireka twalina abaana bana. Gwe mukumaliza theology? Aha. Nga tulina abaana bana. Kati bwe tujja ekireka ne twongerayo abaana aba ne bawera mukaaga. Aha. Era be nina. Ogenze ekireka. Kati bwe ŋŋenda ekireka ne nkula mbeera ekitongole kya Nakyewa n'ekitongole eky'obuwanika ne tukola omulimu ne tugenda nga tubuulira enjiri twatekangawo enkuŋŋaana ez'okubuulira enjiri era awo mu kireka si woka. Kati bw'obeera director olwo obuna wonna emirimu gyange nga giri mu ofiisi awo naye ate n'okwetooloola obulabirizi bwonna. Enjiri eno ey'okubulira ku nguudo mwagikolanga? Simanyi ky'otegeeza n'okubulira ku luguudo. Okugeza ogenda n'oyita mu kibuga n'olaba omulokole ng'ayimiridde ku pavement emmotoka ziitaano mukama akwetaaga.
eyo fete twajibulira era tetujibulira tuyina ensonga ojajimbulira masi kakati ekireka mbeera departmental director okumala emyaka gyali ebiri mu 1988 obulabirizi ne buntuma ogenda okubeera omukulu w'ettwale gwe tuyita district leader e Makerere Kiwunya oba omanyiyo Makerere Kiwunya awo ne mbeera omukulu w'ettwale district leader nga ettwale lyange livaawo e Makerere ne lituuka n'ekiboga ebisibo byonna ebiri mu kitundu ekyo nga nze mbivunaanyizibwako kubirabirira maganjo eno kyanja oludda olwo nga nze nvunaanyizibwa okulabirira amakanisa ago kakati nembeerayo 88 ne 89 kati mu 89 olukiiko ttabamiruka olwatuula nga omwaka gugenda kuggwako gwa 89 88 gugenda kuggwako ne lutuula ne luyisa ekiteeso ekyokunsengula okuva e Makerere bantwale ekireka kati mbeere omuwandiisi w'obulabirizi naye awo mu 87 nga nkyali ekireka nga departmental director awo bayisiza ekiteeso ekinteekako emikono egy'obusumba kati ne nfuuka omusumba ali gwe tuyita omusumba ali ordained bishop si bishop naye omusumba ali kati ne nfuuka pasta ali ordained abatiza agatta abagole ebifaanana bwe bityo kati bwe nfuuka pasta omwaka ogwaddako ogwa 1989 banzijjayo e Makerere ne bankomyawo ekireka ku kitebe ekikulu olwo mbeere nga nze muwandiisi w'obulabirizi era ne nkola 89-90 nga nze muwandiisi w'obulabirizi 90-91 nga nze muwandiisi w'obulabirizi 90-92 nga ndi muwandiisi wa bulabirizi 90-93 ekiteeso ne kiyita era ku bwa ssaabalabirizi nga kimpita okugenda okubeera departmental director ku bwa ssaabalabirizi offices ziri awo okwolekera Uganda Road Development Center ku Adventist Center Makerere kati ne ŋŋenda okuweerezanga omukulu w'ekitongole ekyabavubuka ate n'ekitongole ekya Nakyewa mu buweereza buno ng'oli mu kkanisa ezo odde eno kati ate bw'otuuka ku union oba tokyalina bisibo wabula omulimu gwo kuba gwa kutendeka kati nkitegedde ololi pasita tunafuuka bishop mu buweereza buno nga webakwasa ebitundu eby'enjawulo mwabangamu okusasulwa kubanga ministry eyo bakuwa omusaala fe tugaba omusaala nga ba adventist tugaba omusaala omusumba ali mu district tumuwa omusaala n'omusumba ali mu kitongole naye tumuwa omusaala okiwulidde era nange nafunanga omusaala emitendera egyo gyonna gyempiseemu ogiwulidde egyo gyonna baba bakuteekateeka olw'obuweereza si kubufuuka bishop olw'obuweereza obulungi ogyetaaga weetaaga okuviira ddala eno wansi gyetwatandikidde ng'oli musumba wa kanisa n'oteekawo n'ebisibu n'obuulira enjiri kyetaagisa nga tonaba nakufuuka bishop kubanga bw'ofuuka bishop kitegeeza ogenda kulabirira ebisibo bingi nnyo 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 n'ebisoomooza byazo ng'osobola
okubigumikiriza n'okubisalira amagezi okubera bishop process yali etya anti nkugambye nti bw'oveeno bw'amala okukuteekako emikono egy'obusumba olwo otandise bwe baba akulonda kubeera bishop si buli omu si buli musumba nti afuuka bishop eventually oyinza okubeera omusumba n'otuuka ne ku retirement nga tufuuse bishop kati nze nganze kyenjagala okumanya bishop nti ekiteeso kyayita buyisi nti gundi ne gundi afuuke bishop kakati kyali bwe kiti nga mmaze okugenda ku Uganda Union ku bwassaabalabirizi ne nkola mu kitongole ekyo ekyabavubuka ate n'ekyannakyewa nakolayo mu 93 ne 94 95 ekiteeso ku bwassaabalabirizi nekiyisibwa ngende neyongera okusoma kati ngenda okweyongera okusoma mu India okusoma master's degree mu religion kati mu India nasomerayo ebintu ebyo nasomerayo nakola master's degree studies mu religion ate nenkola ne master's degree studies mu development planning and administration ebintu ebyo bibiri nje emisomo gye nakola nga ndi mu India university chair bishop akati masters mu religion tujiita Spicer College eresoma omwaka gumu ya bad adventist holiday kakati ate ebya development planning ate byona bisomera musomero dala tejali ya bad adventist somero lya Pune University kati bishop enkuba engeri gyetonya njagala tusooke tuwumulemu katono ate tugende mu nyumba tubere nga tweyongerayo kale sawa.